Bampita Kato Wilson. Ndi ku executive etwa Namungoona Kasubi era mbye security nzo mukubo abatwale ekyalo kino. Embeera yabadde wano yabadde mu ssaawa ugasatu kubanga ffe twadde tuvudde ku wano kubanga ofisi yaffe eri awo ku lusala nga twali tuvudde nga wali ku muvule tuyise ku muvule wali ssaawa nga ssatu awo kati tuli mbyaffe tumanyi nti kati kubanga tubeera ku ground okuuma abantu baffe twagenda okula nga tula twawulidde ffe nga zinga Subaru ezibwatuka bwatuka ezo kati after naso ofuna information nga lwankubira ti pastor Bugingo bamusse bamutiddewa olinga nga manasana manya era nga afuna esimu endala nti bamutidde ate ku balakata era ntambulirawo amutambulirawo kizasanga omwana wa boda akanikira wali eri netumugaa omwana gwe kubanga ffe oyo mwana teyebaka abantu teyebaka bakanika pikipiki wali netusanga tumubuuza nti owali mwana mutabani kyeki abadde wano obange tubadde wano naye naffe tuba tetutegedde naye oluvannyuma ennyo lugenza okuwula nti pastor Bugingo badde batta naye driver we biye bamukubye kubanga amooka pastor agivuze kiwanazima n'atwala nki driver we wa emulago era bwavuddeyo mbunga tuula ndwa atugedde wandege awa DPC kati oluvannyuma ennyo ntubeera wano naffe tubaddeko kwekosyoninga security nga wogimanyi nerisipondingirawo kubanga abazze bayitirivu ekiro ekyo era nga ogambye dda nti waliwo pato. Yes. Wawulidde amasasi ameka gwe agakubiddwa? Nze kuwula gange nawulidde amasasi ngaaga naye nga mpulanga Subaru ezo zikuba pa netwakitwala nnyo gunangaana paka twaze ku siini awo tubuzabuza ku bantu baffe bannange nti emooka teyiseewo abadde ayimiriddewa nawaluga abadde ayimiriddewa oyo yakubye ngayimiridde awo kyabadde ku pikipiki abadde ayimiridde awo era wano mukugirano pasa yagezezaako okwagala oba mwatakinga nti abenga amutomerano awo nekka nemooka nekka n'agenda natwala driver yemudwaliro wa driver oba muzeetu omulumbaganyi yabaddeayo afasi yabadde information twatugidde wano yabadde ayimiridde awo after nga amaze okugira nakulosinga awo naye ngera nakuba amasasi ndowooza yali kubigere ndowooza nga apenyingawo oti ekkubo awo newona ffe twagidde wano tubeera wano tuvudde wano sanganga bwe twatuukidde wano nga tewali kintu ekyamazima ekyatukidde ku siini nga abasinga tebayiva eryaweya bo nga bamanyi nti okusobola nga bagamba nti ki yabadde gundi Subaru kati twatugidde ku siini teteka okubuuzabuuza kyabadde basipasa bwe tikofe byali bitya nti embeera netambula awo era nagenda awo nagala omutomeramu awo nakulosinga wali emundu ye polisi kubanga nze waliwo kati saayi mukama tukola saayi yatwalawo nebyokwejira bana yasoose okunkubira nagamba defense konze olwere bukibuliwe ekityo naye nange information nyesoze okufuna bangaye bankubidde nansana naye olwedde ku siini waali nagamba bakama bange bankubira yoli olwere ku masimu wali oli bakama bankubira biki ndikonze afe ku siini wetuli nagamba kale nange mbadde koyiwala naye kanaka nafe nange kanije nga gwe defense kino kitegeeza kino mu kitundu kyo ekyamazima bwembeera eri wetandika okubeera kubanga embeera eri common kubanga Uganda yatuuka eri common abantu baba n'ebintu byabwe ne baga okusaanya obulamu bwa bannaabwe naye nga kibi ekyamazima kati abantu ngaabo ab'obuvunanyizibwa abo baba beetagako security kubanga ebintu byano mubimanyi kasita omuntu atandika okwesima mu watu ne bateekayo embeera efaanana ekyo oba olina okwebeereramu nnyo kati abantu bakulu bavunanyizibwa kuba ne security kiri very obviously kubanga kati omuntu ng'oyo mukulembeze bwabanga adde ava eno tajja kugamba nti tajja kutambula alina okukola emirimu gyaggwanga mwekyo kitegeeza nti bamusecurity emala eyo eba risiki kubanga omuntu akulozaako waati tajja kutereera tatuula yes